nyinza okusaidinga naye wabula nyinza olikikanga atanakuwaliddeko n'abakosebwa. Ensobi gye yakoze eryemu buno obudde kubanga ffe abali ku mutimbagano tumulaba. Ensobi gy'akola eryemu kubalaatira mu ssente zaabwe. Talina kubalaata John Chris kubalaatira mu ssente z'abantu. Bakuwadde ssente tebisobose visa togibafunidde batwale ebweru ate n'otandika kubalaata mwenna babba. Ekyo kikyamu wabula n'abantu abalala bonna abaliyo nga tonnaba kulowooza ku byagenda bweru nkukubiza ekintu kimu biveeko. Yiriba woba ofunye ssente miliyoni 5 yiiza wano ebweru nayo bintu tebigira kakeeka nga bw'osuubira. Mu Uganda tulina abantu boyinza okuyita abantu ba bulijjo abawansi nga yeetaaga miliyoni ne weeba nno emu ngeza nno na bugezo olwo njogedde ekitono ennyo ekisembayo. Ne waliwo abantu mu Uganda nga yeetaaga miliyoni 5 okuba nga atandikawo bizinesi nga ye boosi we nga yeekozesa. Oba nfunika so ng'omuntu yeetaaga miliyoni wazindaba 5 nga naye okuzifuna taziraba. Kati bwenvirayo muli ne ngamba kijja kitya nti ate omuntu akoza okumala akabanga ng'atereka akasente. Naawe ze miliyoni tugeze mpulira ne bagamba nti ono yagambye omutwala ebweru mu nsi obanga America nti bamuggyeko obukadde 13. Onfuna? N'abuwaayo mu kampuni ezo ezijja zeeranga kubanga zo kampuni zeeranga ku marediyo ku ma TV nti ffe tukutwala ebweru osasula ssente West n'ofuna kiralo. Kati bambi abantu abamu ne beerabira common sense ne bamusuula ebbali ne badda mu kugoberera ekyebigambo omuntu avudde eri bw'alina kampuni akutwala bweru ne bagoberera ebyo mutukutwala ebweru ofuna ekiralo ne beerabira common sense n'agamba nti bagenda kunsaba miliyoni 13 kuntwala mu America kuba kyeru. So nga ate mu Uganda neetaaga miliyoni ne we ziba 5 okutandikawo ka bizinesi akatono. Ngero omuntu naye asobanga oli ssente yazikozesa so balina kubeera mu njogerezeganya ne babako engeri gye bakkanyaamu. Lwakiri nti kale wamuwa miliyoni 5 lwakiri waaba asobodde adire obukadde 3.5 ate kirabukomaye nti tofiiriddwa kinene nnyo. Talina kubalaata wabula erudda somo ndibeera essomo eri abalala bonna abalowooza ogenda ebweru nti ebweru ebintu byakukakeeka. Tuyiize wano paka Mukama bw'atuyamba ffenna tukimanyi gavumenti tetutwala bulungi emisolo naye tugume omusajja paka waanaava.